Sikyalina ndowooza za kivubuka kubanga kyenkana byonna nali mbirabye, naye ekibeerawo nti gwe wennyini wennyini bw'oba owulira nga ddala obulamu bwo obwagala ate oyagala okwongera okutambula okweyongera mu maaso, ky'osookerako nina okwekebeza, kubanga ne munno gw'ogenda naye olina omulowoozaako, era bwe muba temutuusaawo ku kukkaanya kitegeeza nti kondomu zirina okubeerawo. Bwe mbeera nga njogera n'abaana abawala mbagamba no condom no deal, okuggyako nga mukoze eki. Ate era okwekebeza tekuyinula nti oyinza okubeera nti mwekebezezza wiiki ewedde, wiiki eyo ate oli omulala n'afunawo waakolera ppanya. Kati obulamu bubeera bwa kwegendereza nnyo, ate n'emirundi egisinga si buli nti abeegatta bafuna akawuka. Abavubuka abalenzi, abavubuka abalenzi, kyogera ntunudde mu kkamera, muyigenga okuteekateeka bannammwe muleme kufubutuka bufubutusi. Enkwagula ezo ze zivaako akawuka. Nkyogedde sikirumamu. Maze ne mukyala wange emyaka kati gigenda mu ameka, ndowooza mu 32, talina kawuka. Abaana bange tebalina kawuka, naye okufubutuka kuno awo wewava obuzibu, wewava obuzibu nti kubanga mugenda ne mwekalabula, kati omusaayi ne gukwatagana naki awo wenakikuddiramu n'ofunamu ki, kubanga kati waliwo ekiseera we kituuka ng'oba wakafuna otya oba ddi nga tebikyayamba. However, what happened, nze nakula manyi nti ngenda kubeera musosodooti. Edda abantu baagendanga mu busosodooti abasajja nga bakyali ndawule, abakazi nga bakyali mbeerera. Kakati ezo ze virgins. Kakati embeera bwetyo, waliwo abamu bamanyi okulemerako n'ogamba kyo kiki, kyo kikyo, kama mbaya ni mbaya, ebiddirira byebyo. Naye kakati abavubuka ekigambo kino tekikyalina makulu nti celeb, abantu basigale mu mannya gaabwe. Ekyokukuyita celeb kirina kyekumezaako ebiwawaatiro nolowooza nti buli kimu kyonna kyonna ne siriimu tayinza kukukwata kubanga oli celeb, naye ate asinga bamala gagenda nga tebeefuddeeko. Enkola ey'okulungamyamu obulamu bwaffe, kubanga tetuyinza kugamba abantu nti temukyakala. Okukyakala is part of the game, naye okyakadde otya? Abantu bagenda mu relationships ne bavaawo, n'ava ku ono n'akwata oli n'akwata oli, ebyo bibeerawo. Tetuyinza kugamba nti mubiggyeewo, kubanga si ggwe osalirawo abantu nti baagalana ate n'obagamba nti mulekaŋŋane ofune omulala. Naye singa bamanya ekyokukola, gw'ogenze naye omwekakasizza otya? Okukeberwa weekuli, ate n'abantu abamu abalina obuwuka oba akawuka batambula nako bulungi nnyo. Kaakati sirowooza nti oyinza okubeera ng'otambula n'ogamba nti nsanze omuntu oyo alina akawuka, naye nga bangi nnyo abali ku ddagala, eddagala libajjanjabye bulungi nnyo. Kati ate abantu bo bafa gagenda ogamba atalinaako katulututtu oba atasiiwuuse, ate lwaki mmukebeza? Naye okukeberebwa kikulu nnyo, kubanga bw'okeberebwa n'osangibwa n'akawuka kye kikutwaza ku ki? Ku ddagala. Edda baalindanga siddifa eyo nekkira ddala, naye kaakati ne bw'oba kamazeemu ennaku 3 ne bakakenga nti mwekali, ogenderawo ku ddagala, kubanga ko kamanyi okwebaka bw'oba. Sikyalina ndowooza za kivubuka, kubanga kyenkana byonna nali mbirabye, naye ekibeerawo nti gwe wennyini wennyini bw'oba owulira nga ddala obulamu bwo obwagala ate oyagala okwongera okutambula okweyongera mu maaso, ky'osookerako nina okwekebeza, kubanga ne munno gw'ogenda naye olina omulowoozaako, era bwe muba temutuusaawo ku kukkaanya kitegeeza nti kondomu zirina okubeerawo. Bwe mbeera nga njogera n'abaana abawala mbagamba no condom no deal, okuggyako nga mukoze eki. Ate era okwekebeza tekuyinula nti oyinza okubeera nti mwekebezezza wiiki ewedde, wiiki eyo ate oli omulala n'afunawo waakolera ppanya. Kati obulamu bubeera bwa kwegendereza nnyo, ate n'emirundi egisinga si buli nti abeegatta bafuna akawuka. Abavubuka abalenzi, abavubuka abalenzi, Kyogera ntunudde mu kamera. Muyigenga okuteekateeka bannammwe, muleme kufubutuka bufubutusi. Enkwagula ezo ze zivaako akawuka. Nkyogedde sikirumamu. Maze ne mukyala wange emyaka kati gigenda mu ameka, ndowooza mu 32, talina kawuka. Abaana bange tebalina kawuka. Naye okufubutuka kuno awo wewava obuzibu, wewava obuzibu nti kubanga mugenda ne mwekalabula, kati omusaayi ne gukwatagana naki n'omusaayi, awo wewava ttagale. Nze Matovu, nze nina emboozi yo gye nalaba ku TV emu ku muntu omuntu nembeera so taxi, olina ekigambo kyewayogera n'ogamba nti gwe akawuka kaleeta mukenenya wakafuna omulundi gwo ogwasookera ddala okukola ebikolwa ebyokwegatta ng'oli ku yunivasite. Emboozi eyo ekyagijjukira? Siyinza kwerabira kye nayogera. Badde nsaba okitugyemu. Bwe naakikuddiramu n'ofunamu ki? Kubanga kati waliwo ekiseera we kituuka ng'oba wakafuna otya oba ddi nga tebikyayamba. However, what happened, nze nakula manyi nti ngenda kubeera musosodooti. Edda abantu baagendanga mu busosodooti abasajja nga bakyali ndawule, abakazi nga bakyali mbeerera. Kakati ezo ze virgins ensajja. Kakati kati bw'obeera ng'ekirowoozo wakirina nga weekuuma, ate nga tewaliwo nnyo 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 nakitululunkanya ng'omuntu asobola okubeerawo nga abantu alaba balabe. However, we natuukira, we nayingira university, nagenda okulaba nga kakati ate ki kyenninda, sigenze mu seminaariyo, sigenze mu ki, oba omuwala ye yankwana, nze nali simanyi kwana, naye nkakasa nti omuwala eyabba embuzi yange kati ye yali mukulu okunsinga, ayinza okuba nga si mu myaka naye mu byensi. Kati awo bambi Mukama muwumuze mirembe kubanga yafa dda, naye awo wewava ttagali nasobola okukibala kubanga nzijukira mu biseera ebyo kisipi kyali kingi nnyo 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 nnyo, era nali ku campus we nalwalira ekisipi, naye ne sibifaako ne bakijjanjaba ne kiwona, ne mbeerawo ne mbeera mu bulamu bwange. Ekyannyamba ennyo ate era okuwangala mu biseera ebyo, kubanga nze nali muli wa byuma, nalinga musituzi wa bizito ddala najenganga body. Kakati ekyo nga omubiri gwange mulamu nnyo, naye era ekiseera kyatuuka ate nga nnyumirwa nnyo okujjanjaba abantu abalina TB, abalina ki. Kati abantu benakwatagananga ennyo nabo oba be nabeerangamu, kirabika gye najja TB. Kati TB ye tamanyi oba omubiri gwo gw'amaanyi gutya, n'ayingirawo kati n'akuba. Naye okukeberebwa okusooka nakufunira eno, ate by then tekwali kwamaanyi nnyo, nga bakeberera wamu okka Ntebe. Nali ngenda ku Canada kusoma masters yange, saasobola kugenda kubanga bwe bamala okunkebera tebambuulira, naye omusajja eyankebera bw'atanziriza results nenzirayo ewa mukama wange professor, n'aŋŋamba totawaana n'ebyo sigalawo, ne nsigalayo nga nsomesa e Makerere, ne mbeerera ddala mulamu nga sirina kintawaanya. Abasinga bategeera nti balina akawuka, bagamba nti balina akawuka, bakola endowooza oli agamba ngenda kwetta kansiige abalala, kuki ekyakujja? Nze ndowooza nti ekyo kigambo kye nandikozesezza kankireke, nti ogenda kwetta gw'ateetonda. Kati bw'owetta n'ofunamu ki? Kambabuulire kino, obulamu bwonna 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 bubeera ku nsi. Obulamu buli obw'eddiini nti obulamu obutaggwaawo bwa mwoyo, naye omubiri gubeerako kuno. Tolabanga mukazi mukadde oba musajja mukadde ali mu myaka 100 n'okusoba ali awo bawulemawulule, naye nga tayagala kufa, n'afa ababe ne bakaaba, bagamba nti nno Omuganda teyeefiirira, n'omukadde bayinza okugamba nti n'oyo baamuloze, yandibadde akyaliwo. Naye kakati bw'obeera nga oli tafunye kubuulirirwa kumala, as in counseling, Kyekibaleetera okukola ebintu ng'ebyo. Kati tulina abalina omusaayi ogutakwatagana, as in discordant couples, nti abo babeera buli wamu bakwatagana, ono talina, ono alina, naye olw'okubeera nti bategeregana. Ekizibu wekiva ye muntu okutuuka ekiseera nga yalina akawuka n'atabuulira munne, ate n'alowooza nti kati omukwano gumaamidde, n'ayagala amubbireko nti munange nno emyaka gye tumaze gino gyonna nzadde n'abaana, naye bulijjo sikugambanga nina akawuka. Awo webikoma. Nfunye nnyo couples ezijja bwe zityo, ate abakazi be basinga okulugwamu. Abadde tabuuliranga musajja we nga naye eddagala lyalimira bulungi nnyo, kaakati n'awulira nga laavusi emutta n'ayagala omugamba nti bino. Bajja ng'omusajja akugamba kimu, mukama wange Katonda tasonyiwa mirundi ebiri, oba ebbanga lino lyonna lyonna ndimaze nga takansiiganga, kati wano wajja okansiigira ng'okola ki? Ate bw'oba weekuumye bulungi nnyo, lwaki tosigala mu mbeera gy'otambuliramu? Tweyanza nnyo muzeeyi, naye ekisemberayo ddala nze kyenandibuuzizza, gavumenti eno eriko abamu balowooza nti owagira Bobi Wine olw'emizannyo gyo gy'owandiise n'ebitontome ebyenjawulo ogutali musango.